Ababaka ba parliament abava mbitunde bye Kasese nga bakulembeddwa mu akulira oludda oluvuganya government mu parliament Winfred Kiiza basisinkanye omuwandiisi wa kkooti y'ensi yonna Herman Von Habel ng'eno ye kkooti ewozesa abatyoboozi b'eddembe ly'obuntu giyite ICC. Ensisinkano eno ejjidde mu kaseera ng'ekitta abantu ekibadde Kasese gye buvuddeko omwafiiridde abantu 62 nga n'ataano mu babiri ku bano tebaziikiddwa banganda zaabwe. Kinajjukirwa nti sabbiite ewedde akulira oludda oluvuganya gavument mu parliament Winnie Kiiza kusa n'ababaka bava mu bitundu by'e Kasese abalala nga Robert Centenary ne Nzou William bagenda mu maaso ne balangirira nga bwe bagenda okutwala oyo yenna eyalina omukono mu kulumba olubiri lw'omumbere kusa n'ekitta abantu ekibadde eyo mu kkooti y'ensi yonna eya ICC. Abalala bewaddeyo okulwanirira eddembe lyabwe abattiddwa mu butemu nga bagamba bagala kutwala gavumenti ya Uganda mu ICC. Nali simanye songa lwaki Museveni ayagala kuva mu ICC. Nali sikilowooza nga konti ategeka okuta abantu nga kimanyi tebajja kumutwala mu international court. Yali ategeka okuta abakonjo natandika kwekwasa nti baba no batusosola bakola ki yenga linaki pulani yokuta abantu naye nosebo tonavaayo tugenda kutwala. Wadenga Winfred Kiiza aganye okwasanguza ebibadde mu nsisinkano yaabwe abadde musanyufu bya nsuso era n'asuubiza nti buli kimu kiri mu mbeera. Wabadde ne registrar owa kkooti ya ICC ne registrar owa International Crimes Division ng'ali wano era mu Uganda. Nakisanze nga kintu kirungi nnyo ate nalisabye bannayuganda bonna bayige okukozesa kkooti zaffe zino. Steven Turiargayo, KTV, amalindirire.